Sponsored by Abajolani family bebatabula obunga obuwoomu, obunga bwa soya, omuceere omuse, ekimera, ensaano y'obulo, omuwemba, soya n'ebirala bebatabula mu ngeri ez'enjawulo. Yesu Kristo mwana omulamu njagala okwabaza Mukama Katonda wange atera nga ye Katonda wo ye mulokozi wange kyesimanyi oba nawe ye mulokozi wo ye mukama wange kyesimanyi oba nawe ye mukama wo omanyi Mukama bangi waliwo omuntu omu yagamba nti nze bwombuuza era bw'ojja n'omubuuza nti Mukama waffe yeebazibwe nkuddamu nti Mukama ki Mukama ki kuba Mukama bangi munnange Mukama bangi nnyo okitegeera Mukama yeebazibwe Mukama ki Katonda yeebazibwe Katonda ki waliwo Katonda bangi naye nze njagala okwabaza Mukama Katonda wange oyo ngamba oli omutonzi w'eggulu n'ensi abukeseza nga tuli balamu ekitiibwa n'ettendo tukimuddiza abandaba nga gwe ondabira ku KTV webali nnyo bali eddala ate mwobera ku 93 Kingdom FM kyokola kyamaanyi nnyo abali ku Facebook live gye muli mulinnya lya Mukama Facebook live ninayo mwannyinaze Nakajugo Anet yasinzira eri Canada Anet Nakajugo nkutumidde nnyo Mukama agulumizibwe ate wamu ne mwannyinaze Nagawa Christine Nagawa ali eri mu America naye kwabeerako ku mukutu
webali kubeeranga kwoli webali kutugoberera ate nina nakubulwa kwali nakubulwa manyi nti gwe obeera ku nkutu naye ate wabeeranga Dubai ne kati ndozo oli mu Uganda nakubulwa nawulira mwoli omazeemu emyezi ne Christmas wano wagirira wano naye obuze nakubulwa naye manyi nti gyoli mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana Katonda omulamu Justin n'abalala mwenna abali ku mukutu waliwo muganda wange abeera ano ku mukutu ya Facebook live ate yabeera eri Kirunda Maliga ekirunda maliga awo ng'ovudde erumbugu n'ogenda ekirunda maliga ate wova ekirunda maliga owete ku kidde ewaffe wali ekijuna nga tonatuuka mu bitebe mu bitebe ku biyolo mu bitebe ku biyolo awo ninawo muganda wange si mwomu ne ninawo baganda bange omukulu Semwendwa nkutumidde nnyo musajja mulokole Chief Semwendwa kwagala nnyo nkwagalira ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana Katonda omulamu muganda wange omukulu Kabiswa nkulamusiza oyo musumba Sendawula ate nga nawe oli chifu Mukama agulumiza tulina abachifu bangi musumba balwanira ki Full Gospel Buyamba kutumidde nnyo musumba balwanira ki nendudde okulaba ate nondwidde ddala bambi naye nkwagala nnyo Pastor Kim awe Buyamba nkutumidde nnyo nkwagala nnyo Pastor Kim abaweza ba Mukama abali awo mwenna mwebale nnyo mwebale eddala mwebale kusumba family yange eyesaidizeeyo batusumbye bulungi abantu bange balokoka mu kanisa ago mu bagenda abeeyo mu kyalo njagala kubaza Mukama nti Mukama abadde alokodde bambi nze nasooka okulokoka mu family yeeyo bwe mbaseera bidde naye ngenda okulaba mama bange balokose balamu bange balokose abaana bange balokose Mukama agulumizibwe atenderezebwe Sentongo gyali eyo mu musumbe bulungi mutanyi wange ali eyo mulinnya Mukama waffe so mwebale nnyo mwebale ddala mwonna ababuliza ba Mukama mbatumiddeyo najje musinziira abakola omulimu gwa Katonda ababulizi b'enjiri mwebale nnyo mwebale ddala mulinnya Mukama waffe so abasumbe endiga za Katonda bambi mwebale nnyo mwebale ddala mwebale okuweereza Katonda era Mukama Katonda ffe akibabalire mulinnya Mukama waffe so mbadde eri kuba abali ku social media mwebale nnyo mwebale ddala naye ate kati bano abali eri Murakai ate abo baki abo bo ate abo bo baki abo bo bali ku TV njaga kubaza Mukama olwa program yaffe weddemu ku Sunday emaze okuyingirawo tutesibwa ku mikono gyaffe abalungi aba Joland family bali myansano tulina akawunga akalungi ak'obuugi ate awamu n'akakawunga kalungi nnyo ate tulina n'obulo bwe tukolamu akasera n'akalo kaffe ke tulya bulungi nnyo bw'otuuka mu Joland family tulina ekimera tulina obuugi bwe tukola mu nsigo z'ensujju tulina obuugi obukolebwa mu muceere nga buugi naye nga bukolebwa mu muceere tulina obwo tukola mu soya byonna tulina obuugi bwe tukola mu popcorns ebyo byonna bibeerayo mu Joland family Joland family mwebale nnyo mwebale ddala okubeera nga muteekamu ensimbi tusiŋŋaane bali ku kizimbe kya Nakayiza mpozi na wali ku Mizupa awo tusiŋŋaanibwa gwe ayagala okusuubula jangu ayagala okugula mu kiro entono naawe jangu tujja kwogera mu linnya lya Mukama waffe ebintu byaffe birungi biri ku mutindo ate ne bw'oba bikozesezza obulamu bwo bubeera kyekyo muli ekiriisa buli kimu kyonna mu linnya lya Mukama waffe njagala okubaza ate aba National Pastors Platform of Uganda ekibiina ekyo mwegattira abasumba babalokole batusako programu eno mwebale nnyo mwebale ddala mu linnya lya Mukama waffe nja kusaba bamusumba Moses Mulumba abeere nga atubuuzaako musumba Moses Mulumba okuva e Nabbingo ono inginiya mulamba musumba Moses Mulumba tubuuzeeko mu linnya lya Yesu. Amina neyanza musumba Triple S wewawe ddala Mukama bukesezza buterevu nnyo tuli mu programu yaffe wedde mu Sunday ino emaze okubeera nga etambula emaze okubeera nga etuuka ku mpewo za KTV ey'Obwakabaka ate ne 93 Kingdom FM mwebale nnyo okutulindirira mwebale nnyo okutwagala Mukama abawe nnyo omukisa ogw'amaanyi mu linnya erya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu nate Mukama atulese okubeera nga twogera eri obulamu bwo mu programu eno weddemu ku Sunday nze musumba Moses Mulumba muganda wange bwannyanjudde ndi musumba owa Christianity Focus Center e Nabbingo mu Kiyanja Zone ku Trinity College Road wetusangibwa wetuweerereza Mukama ate era Mukama atukoze obulungi obutenkanika mikwano gyaffe mwenna nange ntwala mukisa guno okubalamusaako yonna gye musinzira okutulabira n'okutuwuliriza abali emitala w'amayanja tubaagala nnyo tubagalira ddala
ate nammwe abali wano mu Uganda mu nsi yattu tubaagala nnyo tubaagalira ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Weebale kubanga otaddeko era buli kye tugenda okubeera nga tusharinga naawe olwaleero tukkiriza ddala kigenda kwongerako omuwendo kigenda kugattako value kubanga Weddemu ku Sunday ekwata ku nsonga ez'enjawulo. Ekigambo nga bw'okiwulira nti weddemu biba biseera bya kwetereza biseera bya kweddamu olwo nno n'otambulira mu kubo eggolokofu Mukama mwakwagalira. Programu eno Weddemu ku Sunday ekwata ku nsonga ez'enjawulo bw'obanga oli muweereza obanga oli musomesa oli mufumbo oli taata oli maama oli mu byabufuzi yonna tukwata ku nsonga ez'enjawulo. Olwaleero tugenda kubeera nga twogera n'obulamu bwo. N'olwekyo tukusaba mikwano gy'ab'enjawulo bategeeze nti programu yaffe Weddemu ku Sunday etuuse etumbudde ku mayengo era tukkiriza ddala nti you are going to be blessed. Togenda kusigala kyekimu n'olwekyo kalira ate wakati mu kweteekateeka jjukira lunaku lwa Sunday wakati mu kweteekateeka ogenda mu kanisa otendereze Mukama musinze beera nga ate n'okutujja ekuli beera nga oli attentive nnyo kubeera nga tubeere nga twogera n'obulamu bwo mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mukyala wange Irene omulungi omwagalwa okutumidde nnyo nkwagala nnyo Irene. Mukyala wange Mukama akwenye omukisa wamu n'abaana baffe ate n'abamemba mwenna ba CFC Nabbingo mbaagala nnyo mbaagalira ddala mikwano gyange mwenna basumba be Nabbingo omusumba Patrick Twayise manyi kwoli omusumba James Malinga kwoli n'abasumba mwenna mbaagala nnyo mbaagalira ddala mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Ogenda kwebwa omukisa olunaku olwaleero sigalako wabula kyosobola okukola video link bw'ogifuna gwali ku social media gisharing n'emikwano gy'ab'enjawulo tubeere nga tugabana wamu Mukama kyatutegekedde olunaku luno olwaleero mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Amina. Tweyanziza omusumba Moses Mulumba Mukama agulumizibwe. Weewaawo. Ekitiibwa neeto tukimuddiza bwatyo. Ekitiibwa n'ettendo tulimuddiza. Omusumba Moses Mulumba bw'ababuzizzaako mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nange njagala ate okwaniza famire yange ku programu eno. Mukyala abaana mayinti kwemuli n'abagulumizibwe kwali. N'abato kwebali abatonotono abali awaka. Mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana wa Katonda omulamu. Njagala kwebaza Mukama olw'abazadde nebaza Mukama olw'abazadde era njagulizaako abazadde. Omanyi ennaku ezo n'akakizuula nti tugenda ne twebaza abaana ne tujagulizaako abaana nga bayise ebibuuzo byabwe ebigezo byabwe nga bikomyewo P7 S4 S6 amazeeko alina kosi gye yasoma agimazeeko bamutikidde. Yes, tubajagulizaako era tubebaza Katonda netukola ne pate ne tulya olw'ebyo bye baba bayiseemu abamu tubawa n'ebirabo. Naye akakizuula nti ate okwebaza okutono okwebaza okunene tekwandigenze mu baana okwebaza okunene kwandigenze mu bazadde kubanga yo omwana ogugwe kugenda kusoma kutuula muwadde buli kimu ali eri asoma. Naye njagala okugamba nti omusumba Moses Mulumba nti abazadde tuyita mu bingi okusobola okuwerera abaana omwana okutuuka okujjayo n'atuuka n'agamba ebigezo byange bino kubanga tuli mu kaseera kati kakuza ku baana mu masomero. N'okimanyi nti mu kaseera kano abazadde mwe bafuna stress mwe ebisukaali bituka pressure birinnya so ng'omwana tebirinnya. Lwaki? Omuzadde ayagala okulaba ng'okuba omwana buli lwabeera waka emirembe tegisobola kukubeeramu. Ogwa awalungi n'awabi okulaba ng'omwana adda mu ssomero. Naye tugenda tujaguza abazadde tumugira ddala mu picture ne tamwebaza naye nga nze okwebaza kwange kati nakukyusa ennaku zino oba lwakuba nkirimu kati okwebaza kwange okusinga ennyo kugenda eri bazadde abafubye okulaba abambi abazadde mwe bali nnyo bali eddala ebibuuzo bya PS4 byakomyewo ku Friday era omulabirizi ndoza ajja kukonako katono awo mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo nayinamu omu walinamu omulongo nayinamu omulongo kato Enoka kato Mukama yakikola ki
Mukama yakikoze mu linnya lya Mukama waffe kuyozayoza omulongo kato kibadde yogera kikulu nnyo ekyokwebaza abazadde kuba nange ndi muzadde nawe oli muzadde atuyita mu bintu byanjawulo nnyo bintu bingi nnyo era abazadde mwenna abafaayo okuweerera abaana abazadde tuweerera abaana abafaayo nnyo okutwala responsibility obuvunaanyizibwa obwo Mukama bwe yatukwasa oba okuweerera abaana munnange kikulu nnyo kuba eri abazadde nga ye takiri abaana kituufu abazadde abaana naye nga talabirira tabaweerera abaana abazadde nabo gye bali bwe batyo bagamba nti nze sisomesa mwana naye abazadde mwenna basomesa abaana we salute you we celebrate you mwebale nnyo mwebalire ddala era mweyongeremu amaanyi ate kye nazuula Musumba Triple S nti gwe kasita okola obuvunaanyizibwa abo ate Mukama agabirira Katonda agabirira mu ngeri eyewuunyisa kubanga kati nze nina abaana bali bana nina aba secondary babiri bali mu senior 2 bombi ate ninayo nowa P6 ninayo nowa P2 be baana bana naye bagenda okudda ku ssomero ng'obukadde tulinga mu bukadde nga 7 kitundu okitegera ekigambo ekyo kya buli ttaamu nze kati abasoma nina 6 olina 6 kakati awo S2 S1 S4 nina ali ku koosi SP4 6 basoma ate walina alatera okutandika ali mu kwambala ngoye ze naye alabika agenda alabika n'atera so ndowooza omuzadde olaba bye baba bayitamu omuzadde ayita mu bingi nnyo naye twagala kubazzaamu maanyi abazadde ate twagala tuba celebratinga naye tulina okubazzaamu amaanyi nti tukole omulimu ogwo ogw'okuweerera abaana kubanga investment gy'osobola okukolera omwana si bye ebintu by'osobola omulekera ng'ovudde mu bulamu bw'ensi naye ekyo kyewamuteeka mu bwongo okumutwala ku ssomero that's a very big investment investment y'amaanyi kati nze taata owange anzaala mu mubiri takyaliwo yafa ndi mu senior 3 oli Kampala SS 1996 nali mu senior 3 naye nebaza Mukama ku lw'omuzadde wange kubanga okuvira ddala mu nursery natandika nursery yakubeererawo omanyi nursery maama wa mukadde engineer Wilson Musanji ye yansomesa mu nursery ekabo bagitanga Kisa nursery school mama wa engineer twamuyitanga Auntie Bess Auntie Bess manyi kwalisa weno ampulira n'omwami Ngiriya Musanje tukutumidde n'omukyala Lydia Musanje bambi webali maama oyo maama wa mukadde oyo yatukolamu omulimu munene nnyo okiraba nti so tukijje ku nsonga nti omuzadde kyosobola okukola investment gyosobola okuteeka mu mwana kwe kumutwala ku ssomero kumutwala ku ssomero kubanga oba omukoledde ekigambo kinene nnyo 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 ekitagenda kuvaawo amina twaga kwabaza Mukama olwekyo nate bingi bigenze mu maaso wakati mu wiiki eno bibadde bingi nadda ku nsonga yeeri abali mu mukwano gw'ebikukujju twabadde tukyali awo abavuga olupanga tukyalwanagana n'ekintu tukikuba okuva mu nsonda nayo ensonda era njagala okubaza olw'amaloboozi gonna agavuddeyo era Musumba Triple S nze wiiki eno ate nayongedde okuddamu amaanyi nayongedde okusanyuka nti kati buli sayidi yonna okuva twasitula eddoboozi wano kuweddemu ku Sande buli sayidi nali mbadde ngoberera abakulembeze benzikiriza benjawulo baganda bafe abasiraamu baganda bafe aba Seventh Day baganda bafe abanglikani abakatuliki abakulembeza ku level ez'enjawulo bonna eddoboozi tulikwatidde wamu kati olutalo kyebayita okukwasa olutalo kannabwala bakyogera bati ekyo kannabwala kati ffenna tuvuddeyo nga ba stakeholders b'eggwanga lino tetusobola kukkiriza ggwanga lyaffe kulifuula Sodoma ne Gomora ekyo alaamu alamaini ekyo kafuuwe n'olwekyo ffenna bannayuganda tusitukire wamu ffenna bannabyabufuzi abakulembeze b'enzikiriza ffenna abazadde abasomesa n'abasomesa basituse nanyini masomero bonna basituse agasomero agatalya naye eriyo abakyasirise
abakyasirise n'olwekyo era mu kiseera kino ensinga egolokosa okuwakanya ebisiyaga mukwano gwaffe omulungi gwe nga osirise tukwewunya bwewunya naawe egolokoko beeka eddoboozi lyogattako omusumba munnaffe ali esaidi eyo twala tuulire ku ddoboozi lyo. What is your opinion about homosexuality? Kikyoyogera ku bisiyaga twala tulinawo ku ddoboozi lyo, twala tukulabeko mu kamera, twala tukuulireko ku mpewo za radio ng'oliko kyoyogera, kikyoyogera twala tulire ku ddoboozi lyo, recording eddoboozi lyo oliteeke ku social media eka audio we recording ng'oliko kyoyogera, kubanga buli muntu buli stakeholder buli munnayuganda asituse okulaga esaidi kwagwa ku nsonga eno ey'ebisiyaga. Amina. Mulongo Cosima Ekanoni kwoli ku Facebook mukama ko mukisana abalaba bano kwe bali abogera ku Facebook twagala liking commenting sharing obutekeko ekigalo kitule govaawa ono mulongo ono gwe mbadde ngamba uno yagamba nti ava Sembabule Sembabule bambe bali kubeerako mwebale kama message za mungenda kubeera nga ngisoma wano ziweereze ngera neojovudde kitukolera gyosinzira okutulabira gyosinzira okutuwuliriza programu eno wedde mu kusande twandyagadde nnyo okumanya gwani osinzira luddawa ate mbadde kugamba nti nga tuli awo mu wiiki babikubasadizire side ate twali tukyali awo yo Church of Uganda kale tubagatta batya wamu Church of Uganda Church Protestant the Anglican Church yes kati yekyo kibagatta nga Anglican Church munsi yonna nali mu Anglikani yo negamba naye mmwe mwaba mutya mwe mumanyi Yesu ffe tumanyi Yesu tuli n'abakristaayo so yita abakristaayo ate wali buzibu ffe era twagala otegeza ensi yonna tutongoze ekintu omusajja wadembe okwasa musajja munne omukazi wadembe okwasa mukazi munne nedda omusajja wadembe kufumbiriganwa tukitwale bwetu nemu musajja munne n'omukazi wadembe okufumbiriganwa ne musajja munne era Bishop Reverend kati kyengamba nti abaweereza beeri babeera ba bishop ba archbishop ba reverend ba kanoni nti omuntu singa Stephen singa aleeta Brian nti azze kumukuba mpeta ye gwasazeewo nti ye mwami we ono musajja munne mpulira tobaako kwesikamu kwonna kwata empeta obagatte era obalangirireko nti ntwala obuyinza obumpeebwa gavumenti ne kanisa ne Katonda kati abakatonda ntwala obuyinza obumpeebwa gavumenti ne Katonda ne bakimugattamu okulangirira Stephen ne Brian nga omwami n'omukyala nabyo byagete nnyo byakifuula nenge tewakyali kubaganya birowoozo tewakyali kugattamu tewakyali kutoolako tewakyali kyakkola kyayise okuvira ddala ku ntikko ku kitebe ewasibuka obwanglikani ku kitebe gye busibuka kati ate nga njagala ojjukire ennono za Bayibuli zigamba amafuta gava ku mutwe ne gakulukutira ekisibo kyonna. Waliwo omuntu omwe yabadde agamba naye baaba nabadde mwanyiraze Ted Nanyunja nkutumidde nnyo mwanyinaze Ted Nanyunja mukulu wange oyo mukulu wo Ted Nanyunja webale nnyo bali ddala okubeera nga obeerako ku mukutu naye yadde agamba nti wabula mu Kisenyi mulina enjiri nammwe abasituka mubuulira enjiri wamma ddala ntegedde nga amafuta gava ku mutwe ddala oba kitegeera gava ku bishop ne gakulukuta gye tuli kubanga omusumba wa Focus bw'ayimirira okusumba tojuliza bishop
oba okitegeera olabira ddala bishop n'amafuta ge tutambulamu gaki bishop kati kati amafuta bwegaba tuyonka ku bishop oyo gwe tunywa oyo gwe tulya oyo yatukoze oyo yatumentaliza oyo yatusumbye era tukulaba nti bwe tuba twogera ku bisiyaga ne baba ayagala okusirisa eddoboozi ly'omulabirizi Musumba Triple S ne baba ayagamba nti naye tujja kufuba okulaba nga tusirisa eddoboozi lya Bishop Kiganda talina kwogera ku bisiyaga akati banna kye beerabidde nti ate eriyo ffe abasituka kubanga omuzeeyi waba tayogedde ffe tujja kwogera of course Musumba Sega wajja kwogera Musumba Mulumba ajja kwogera amafuta gakulukuta kati wekiti amafuta gavudde waggulu England ligasasanire ensi yonna kubanga eri ekitebe kyabwe omanyi bishop ne bishop kiki bishop aina nayogera ebigambo na mukamba kwegamba yamanyi bwe yatonda omusajja we yamanyi ne yagera n'agamba nti banja abatubuuza mwe abalokole era temwiki kati ekitebe kyabwe kiriwa ffe bwe tugo ekyobusiraamu kiri Gindi Maka bandafe abakatuliki balina ekitebe kyabwe e Roma bandafe abangirikaani bali ludda wa bali England gyesibuke wa Queen kati mwe muli ludda wa King kati waliyo King webabibuulizanga ebyo nga wali yani kati mwe muli ludda wa temwina muli awo nagalale Bishop n'agamba no Katonda ekisooka bwatu bwasomesa ndi mbigabo bya daddy wange ekisooka Katonda waffe mulwanyi nagamba nti era yaleeta ekyokulabika kya President Museveni yaleeta ekyokulabika kya President Museveni nagamba nti President Museveni mulwanyi Saabalwanyi tosobola kugenda n'omugamba nti ddira amajeego gonna agali Nakasongola agali Emagamaga agali Ebombo agali luddawa balolololo Mbuya agali Makindye agali eryekireka nti gonna ogateeke Ebombo gonna ogabagabeera nagamba tasobola kukiza nnaku n'olu era agamba nti agambagezi mafu lwaki kubanga bwe bawamba bombo gyotadde amajeego gonna baba kuwambye naye bwenga bwe gali amajeege bwewamba bombo batonnawamba abakuba banza okuva Emagamaga balinza okuva Makindye ne balumba ne bajja banunula bannaabwe bewawambye era dokita n'agamba ne Katonda waffe bw'atyo tasobola kuddira amagye gamu n'agateeka mu kisero kimu omulabe bwanajja nakubagali bonagasanyeewo era singa nti n'agamba nti era singa ekkanisa ya Kristo nze gye njogerako eno gye ndimu ya Kristo obulokole nti singa bwe kyali singa bawambibwa dda nti kubanga ekyo nti tulabye abasajja ba Katonda bangi nga badde balungi nga buli muntu amutendereza buli muntu musaawa maani waffe ogenda okulaba n'akola ebitaliiyo n'evuluga obukitegeera ogenda okulaba nti ate ono omukazi alese omukazi ono amusudde ku lw'entebe ate awasiza omulala sinawasiza akwanyeyo kagundi awo alina kapepeya nako mu mmotoka kagirlfriend oba kitegeera si katongole kuba omutongole tumumanyi engeri omutongole gyabaamu mugenda mu bazadde ne muva mu bazadde ne mugenda mu kanisa ne babagatta ne gavumenti nekakasa nti obwo bufumbo akyalina empeta y'oli ate alina gwakukuta naye gwasula naye gwatepepeya naye gwawaana gwasuuta gwakwata ku lubuto era mugundi wange era nze bannange kakati oyo ogenda okulaba nga yeevuluze singa nga ffenna twali omwo olaba ffenna bwe tuba tuweddewo kubanga ono agudde oba kitegeera kati Bishop n'agamba nti Katonda ensonga lwaki agabanya ki amagye n'agateeka mu bifo ebyenjawulo kati enkola ya Kristo kati abe ekitebe kyalumbiddwa
England kyo kyasazeewo ne kigamba tewali kukola ki kulanga kulala fo bufumbo obwo tukiriza webavira ne bagamba nti tukkiriza okugatta ab'ebikukulu kimu kitegeeza nabo babikola ate njagala okimanyi nti ababishopu aba archbishopu bali bawasa kati ojja kuba mu church ogenda okulaba bishopu nga awasizza mama wa muwe church mukyala bishopu nga musajja akanyamberege nina mukwano gwange yagenda Bungereza mu kanisa gwali mulundi gwe gusookera ddala nebino byonnanga era tulina ekibuzo ekiri awo nti bino nga bigenda mu maaso Church of England ng'esazeewo bweti yo Church of Uganda eriwa eyimiriddewa kyengamba nti si mu bigambo nti oba tuvuddeyo tufe tukize bweti si mu bigambo naye tuyite mu bigambo byabwe naye tutunuulirire ddala n'eri ekinyusi kubanga ekibondo bwekito bwe kiri nkite ki ensibuko bwetyo bweri kibalekawanga bo oba kitegere abafa Church of Uganda mumpuli abali ku Facebook bugula mulamu ogwo nti Church of England ng'esazeewo bweti ffe bwetu bwe tugenda okukola era ne bishop waffe ne bwanajja n'agamba akulira ali ku kitebe n'agamba biki n'awassa musajja munne tewali buzibu Church of Uganda yeyimiriddewa yo kigirekawa kyekibuzo ekituufu Church of Uganda kino ekiriwo kigirekawa kubanga gwoyinza okuvaayo nogamba nti feera biki gwe novaayo naye bano abali abakuli mu mugongo bokutwala bogaba bokulembera nga bagamba ssebo osaaga ffe bali be bakama baffe ffe tukirya basazeewo ffe tukola ki Church of Canterbury ebungereza Church of Canterbury ebungereza esazeewo egamba kukirya kyere aleka kati baba bakitongozza kikyawedde dda mbadde nkunyumiza Musumba Triple S nina mukwano gwange Mwanglican gwali mulundi ogusookera ddala ogende Bungereza kati service ngegenda mu maaso batudde akati omuleverandi agenda kwanjula omukyala tebannange munzikirize enyanjule era it has acknowledge my wife is on the other side my wife Robert omusajja teyagwawo ekigo ebisobo babikolera ddala ebyokuwasa basajja bannaabwe kati ku luno bakireese mu buwandiike bakitongozza buwandiike kati buwandiike Church of Uganda kigireka ne kati soka tuulye ku ddoboozi lya owawano naye ayira bamutwala bali be bakamaabe bali be basalawo be bafandinga buli kimu kyonna be bateekamu ensimbi buli kimu ekiri wano ezo zonna zolaba Church of Uganda Cathedral Namirembe Cathedral biki byonna malwaliro gonna be bakoze batya bali be babizimba be bateekamu ensimbi buli kimu kyonna oba nebyapa biri eri kubati okula nti oba Kereziya oba byapa beera Roma kati ebyapa bya Church of Uganda bibeerawa olowooza tebiri eyo tebiri wa Queen kuba bateekeddwa okuba balipootinga bakola lipooti oba ya buli mwezi oba ya buli bateekeddwa kuba bali be baboosi bateekeddwa okuba nga bakola lipooti tutambudde bwe tuti bwe biti amasomero tufuye bwe tuti bwe biti katule kitaffe mukadde waffe mukulu Stephen Kazimba Mugalu Doctor katumuule mutuweko ku ddoboozi lye. Olunaku lw'eggulo ekkanisa ya Canterbury mu Bungereza etwalibwa okuba nga yeetwala enzikiriza y'aba Anglican mu nsi yonna yalagidde abasumba baayo n'abaawule okugatta abantu ab'ekikula ekimu mu bufumbo nga bagenze gye bali. Yona yayitibwa okugenda okubuulira enjiri e Nineve abantu beenenye ate ye n'asala okugenda e Talusiisi. Ekyo nno kitegeeza nti yali avudde mu kutambula ne Mukama. Ebigambo bino tebyawomedde mu matu g'abasumba abasinga wano ku Ssemazinga wa Afrika. Era olwaleero Ssaabalabirizi w'ekkanisa ya Uganda Dr. Samuel Stephen Kazimba Mugalu alangiridde nti ekkanisa gy'akulembera teyinza wadde n'omulundi n'ogumu okukkiriza okugatta abantu abaagala okuyingira obufumbo obw'ekifuulannenge. Balabika nti tetukyayinza kutambula nabo. Ekkanisa y'e Bungereza Katonda agiyita
ngera n'abantu abalala okwenenya. Era wano wembulize ekibuuzo, bannaffe bano ab'Ebungereza beeteefuteefu okuva mu communion kubanga ebavuddemu. Ffe tukyali ku mulamwa gwennyininyini ogwa Bayibuli. Saabalabirizi era kinogaanyiza nti Bayibuli gye bagoberera temuliimu lunyiriri lwonna luwagira bufumbo bwa kifuulannenge, na bwe kityo ng'agamba nti bo baakusigala mu buufu bwa Bayibuli ebagamba okugatta omusajja n'omukazi bokka. Kazimba era ategeezezza nti Katonda eyatonda ensi eno takkirizanga kuwadde omulundi ogumu ebisiyaga era ng'okusigala n'ababikkiririzaamu agamba nti kabeera kabonero ka nkukunala nti bamuvuddeko ekintu kye batasobola kukola. Katonda bonaga mugende temuddanga mukola kintu ekyo. Waliwo ebizibiro byatandika dda mu mwaka 2003 ekkanisa ya Amerika Episcopal Church oyakkiriza okwawula omusajja omusiyazi n'afuuka bishop. Awo twayawukana nabo ate mu 2008 ekkanisa ye Canterbury ey'Ebungereza yagaana okukangavvula bano Abamerika abayingira mu busiyazi. Era ffe wano kwe kuteekawo omugendo oguyitibwa GAFCON okugatta abantu bonna abakyakkiriza mu Bayibuli ate na bano abali mu maserengera ge bayita Global South. Okusinziira ku Saabalabirizi, mu mwezi ogwokuna waakubeerawo ensisinkano y'abalabirizi okuva ku ssemazinga wa Afrika beegeyeegeye mu nsonga eno nga bwe kiba kisoboka bonna abakyakkiririza mu kkanisa y'Ebungereza bajje kutuleko. Bw'ati akoowodde abakulira amasomero okwetooloola eggwanga okutunula enkaliriza eri abantu n'ebitongole eby'enjawulo ebyeyoleka gye bali nga byagala okukwasiza ku bayizi abamu ng'agamba nti ebimu ku bino by'abasiyazi ebiwedde emirimu. Ekibiina nga kijja tugenda kubawa buyambi mu ssomero lyammwe lino tubavugire omudidi gw'ensimbi n'akavangata tokkiriza mala okwetegeeza n'okubuuza bano be baani bavaawa sente bazijjawa. Nammwe bannayuganda mwenna njagala okubasaba ensimbi zireme okubasuula mu kizibu. Bagamba nti nno oyinza okugwa mu kizibu olw'omusimbi. Nsaba Katonda atuyambe tulwanyise ekibi era nsaba ne bannayuganda mwenna n'abantu bonna ab'emitendera ffenna twegatte okulwanyisa ekibi kino. Twogere nga Yesu yagamba nti nze n'ennyumba yange tunaaweerezanga Mukama. Mu ngeri y'emu alabudde bannayuganda naddala abazadde obutaggwamu na nsimbi ng'agamba nti abasiyazi bamaliridde okusindika kuno ensimbi ez'ebikolwa bino okwonoona abaana b'eggwanga. Abantu be bavugiridde omudidi gw'ensimbi wano mu Uganda boonoona abaana baffe mu masomero okubayingiza mu busiyazi. N'olwekyo mwegendereza abantu abo bakozesa omukisa ogw'abantu abavubuka abeetaaga ennyo ensimbi. Omulangira Junji Moses yakusakidde eggulire lino ku Rocket TV yamalindirire. Mukwano gwaffe omulungi abwatyo mukadde waffe Dr. Bishop Stephen Kazimba nze mwongeddeko eddala Jeno eryo mulimu gatteko nalyo Jeno wa musajja okutunula mu kamera n'ogamba bakama abo nawe kimanyi abagobye mu ddiini kati obuzibu bugenda kujja taata omwana okugoba taata mu nnyumba ye omwana amalirira agamba taata fuluma ennyumba eno abagambi baviire mu ddiini kubanga bo bebavudde mu ki bebavudde ku mulamu naye byo binaga weebiri kyetwagambye bino birekawa ekkanisa ya Uganda Church of Uganda birekawa Church of Uganda yavuddeyo ekituufu atunudde mu kamera tabalimbiridde nagamba basiyazi bakola batya bingi nnyo byaboogeddeko kituufu avuddeyo n'ayimirira kubanga nga bwe nagambye nti baddira amajebbo ne bagateeka mu kiseera eki kimu mu Balakisege balina ekitebe kyabwe kiri eri kati kiwambiddwa kati bwe kiba kiwambiddwa ye bakizinzeeko yo wa Uganda avuddeyo naye kituufu ye bw'atyo endowooza ye bw'avuddeyo naye munda mu bbo tetugenda kutandika okulaba bye baali bagamba ku balokole nga bitandise okubaaye sadize namirembe ogenda okulaba bagamba nti nze nditandise egindi nze sikkiriziganye nammwe nze nzitandise egindi kubanga
tukakasiza nti bonna banabeera ku ndowooza emu bweti yavuddeyo nakola statement ye ng'omukulu waabwe n'agamba nti ffe tuvuddeyo twekutudde kuki ku Anglican Church ebungereza ffe tugyekutuddeko tetukkiziganye nabyo bye basazeewo kubanga bavudde ku nnono ez'obwakatonda bavudde ku bayibuli ebisiyaga bayibuli tebiragirangako kubanga bayibuli egamba ensonga enkulu obufumbo obwalagirwa okuwonya obwenzi abaana okuzaalibwa ezzadde eri Katonda nti omusajja kyanavanga leka kitaawe ne nnyina neyetaba ne mukazi we era bombi tebafuuka omubiri gumu kati eyo standard ya Bible kati bobanga bo batandise okubeera nga batongoza same sex marriage ekyo Bible nawe ekyogerera Church of Uganda gwali eyo kino kyagwe kyabaguddeko bonga bo kibalekawa amina netwagala okumwebaza alabudde n'agamba waliwo omusimbi oguyingidde balisa omusimbi mungi nnyo mu masomero balisa omusimbi mungi nnyo netwagala okwebaza ate Dr. Munne yatuuse wano Dr. Munne yatuuse dda mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwana Katonda omulamu Dr. nga tugenda omumubuuzaako naye atubuuzeeko waliwo yasiimye Dr. waliwo omukyala ali eyo Wakiso Dr. yakusiimye nagamba abantu abo yasoose nagamba njagala okwabaza bishopu oba nabbi oba kiki yabirembera dda n'abaleko okubyogerako mama wange ali eyo Wakiso akwagala nnyo bishopu nagamba nti n'ayogera ne bavaayo ne basirika n'ayogera ne basirika saabo bokka ab'enda mirembe oba eddiini endala naye n'abalokole bennyini abakulembeze b'abalokole ye bw'atyo bwe yaŋŋambye era n'aŋŋamba nkugambe Dokita era yensonga lwaki ndikugamba tonna bakubuuza ku bantu n'agamba nti ne bakulembeze banno basumba banno babishopu banno badokita banno baasirika ne bakuleka mu katyabagaako gwe n'oyogera n'ofa abeekana nabyo nti naye yeewuunya bw'atyo bwe yaŋŋambye era bwe mbutuusa mama wange bwe mbutuusa bwe buŋŋambye yeewuunya alina akavidiyo mukaalaba ennaku zino katambula nnyo mbo nga waliwo omukulembeze omu omusumba omu ng'agamba ye musumba abalokole yatwala omwana we ku ssomero bwe yatwala omwana we ku ssomero yali ali awo ng'omwana akomyewo n'amubuuza kiki ng'omwana n'amunnyonnyola byonna bwe n'agamba what oba tebatidde mwana wa musumba naye ate abaana abalala maama bw'aŋŋamba ono kavidiyo ke yalabye n'agamba nti mbu omusumba n'anyiiga mbwe yasomba omwana we n'agamba kamutwale ku ssomero eri okumpi muvuge nga buvuzi buli ku makya amuvuga n'amutwala n'amukomera okumala emyaka egi ye bw'agamba emyaka 3 nga asomba mwana we n'agamba nti naye bisopu yabyogerera we yaviirayo oyo lwaki teyavaayo kulabula n'alabula bazadde banne ti abanga olw'ekigenda mu masomero nze omwana wange yavuddeyo bimala kuvanga n'amawanga gonna gatandise okusituka n'olyoka ova n'otugamba nti nze kyantuukako dde emyaka 3 gw'omuzadde omukulembeze twavaayo kulabula kati ozze tulabula ozze kukola ki maama wange oba kamutuusiza kanyanize Dokita atubuuzeeko mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Abatuwuliriza ku 93 Kingdom Fama n'abatulaba ku KTV ne ku mikutu emigattabantu tubalamusiza mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo mwebale kubanga gye muli nammwe abakulu abali ku seeti mbalamusiza nnyo Mukama agulumizibwe kandoze ndi Mukama abakumye bulungi ate era ndoza n'abakamwana bali bulungi n'abazzukulu balungi emanyimu naye tulina okubuuza ensi kati eri ku bunkenke bw'amaanyi abakamwana tuba tulina okubuuza gye bali abakamwana gye bali kubanga ennaku zino n'ennyanjula kati yakyuse olina bwaba yeyanjula nti ndi mufumbo ayina okutugattirako nti ndi mufumbo ne mukyala wange mukazi ayina kigattako ndi mufumbo ne mukyala wange mukazi kuba kakati amawanga ago ge mbadde mwogerako nga America omupresidenti ono kakati aliko nzijukira baali oba yali ku inauguration oba yali ayanjula baminisita be yalonze ono gona aliko ono
yali ayaniriza baminisita be nga alaga ensi baminisita be yalonze. Omu naabwe bamala Omwanjiro ba yali minister wa finance naga nti I would also like to introduce my wife to you. Namusongako olugalo naye gwe yasongako olugalo yali musajja munne ng'alina n'ebirevu naye oli gwe basonzeeko n'amwenyereketa bulungi nnyo bw'ati musajja munne ng'alina n'ebirevu mbuye mukazi wa minisita gwe balonze. Kaakati ffe abamu abasomera ebbaluwa mu bbaasa bino ebiriwo twabirengererawo nti byebimu ku bigenda okujja mu rigimu eno. Ndowooza ensi okuva mu America mpaka e Uganda, okuva e Japan mpaka wa, ndowooza ejja kutegeera lwaki abantu abamu baali bawagira Trump yabajja. Buli alina amagezi yakirabirawo nti gino emyaka 5 egiddako ekintu kigenda kuyalula ate bakikube bakiguze kuba kati oyo mukulu nga bw'omulaba ye talinayo agenda ndala yonna eyo ye main agenda. Ndowooza nti ebirala ne bwe bigaana ebirala ne bwe bigaana golooza lwaki campaign manager we ayali asinga okuba wamaanyi ye munne oli Kaddugala. Kaddugala Obama yaliko. Olowooza lwaki yali campaign manager balina ekirala ekibagatta ennyo ng'ogyeko okuba nti bonna bademokrat. Ani Obama bwe yali ajja bali bagamba mulokole. Kitegeeza ki ekyo? Ate omulokole butalya bintu ebyo. Ani yagamba nti buli mulokole talya bisiyaga? Ani yagamba nti buli mulokole talya? Nze kunganze bwe nandibadde ndowooza nti buli mulokole talya? Kati owetaaga kubeera na research otegeere nti bali ba strategist bali betwogerako abolupanga ba strategist bo kye baasooka okumanstalinga era kye nagamba mu program wedde ku Sunday bwe twali twogera wali oleese ekibuuzo nti biki ekkanisa byetaakola bulungi. Nakulaga nti bali ekimu ku bye batusinza ebibi byabwe bye bakola ebibi oba kiyite wickedness obubi bwabwe babusabika mu strategies ennungi. Bakozesa strategy ennungi okupushinga ekintu ekikyamu. Gwe buli kyewalagajjalira gwe ng'ekkanisa buli kyewalagajjalira bo bakitoola ne bakiteeka eri ewaabwe kye bakozesa. Kati ngezaako okwanukula ky'obuuzizza nti ate omulokole akamu ku bukodyo bwabwe nnamba emu nakoogerako wano luli kuba nze njagala olw'okuba nti nze nvudde mabega nga campaign eno njirimu nolwekyo olw'ekisa kya Katonda nina research ewerako. Research yenyina ndowooza ya myaka nga tuli myaka nga 14 research yenyina ndowooza webale myaka nga 14 ye research yenyina. Naye njagala kugamba nti nayinako ekiwandiiko nakati nsobola okikuleetera kye bayita World Global Gay Agenda. Global Gay Agenda balina agenda nga yansi yonna ng'erina ne strategy zaabwe. Ekiwandiiko ekyo nakifuna myaka 14 egiyise nentegera bwe bamuvinga nentegera bagenda obikola nentegera bye bakola n'engeri gye babikolamu. Naye ekyasimba amakanda ennyo bw'osoma agenda yaabwe gye baafuluma emyaka 15 egiyise, bw'osoma agenda yaabwe ekyasinga okuvaayo bakiyita nze nkiyita infiltration. Nze bwente bwe nkiyita. Naye bo bagitwala nga strategy ey'okukakasa nga gwe baali bakulagidde gwe omubulizi w'enjiri nti mugende mu nsi yonna mubuulire enjiri eri ebitonde byonna nga bakuwa mu Great Commission ne bagamba nti go and make all nations disciples. Go and disciple all nations. Kati bekyo kye baakwata ne basooka ne batematema ne bamanya
nti mu nation mulimu kina ki jukira tuogera no bulijjo kye tuyita the 7 spheres of influence over the 7 mountains of influence tuzogerako kakati gwe kanisa gwe waziragajjalira newankubadde nga baali baziragira gwe noziragajjalira kati ate bo ne bakiwulira bo ne bakibaka ne baga nti 7 spheres of influence mulimu ani nani bamanya nti okay of course mulimu religion it is a mountain eyo kati gwe ko watuula ate bo watuula okwo tewaddamu kulowooza genda walala nebo bamanya nti wali olusozi lwe bayita politics olwo balu-infiltrating balulumba era balujjuzizaamu abaabwe era baplantings era babiiseeyo amagi mangi nnyo babiisa amagi mu byobufuzi gweroza lwaki osobola okuba mu ggwanga nga mulimu parliament ng'eggwanga mulimu parliament nga parliament nayo erabira ddala akatyabaga ketwolekedde wangi parliament yali badde ku besasa erisooka naye kati wetwogerera deputy speaker musajja atwala ajana yekka alinga gyoli nti agirimu yekka ddala kitwala ki okuyisa etteeka kitwala ki webale nnyo kitwala ki tudde wali emabega bwewasooka okuliyisa nga ne president alisaininze bwe lyali ligwa lyagwa litya bakugamba nti parliament yenyini yali kuba ekigwo yali kuba etya olunaku lwe baaliyisa teyaliiwo baali tebawera tewali kwalamu ekibuuzo bwe kyabali kuba ekigwo wakayita emyaka 10 wangi nalabye sheeka omu ng'agamba fe abasiraamu tutabuse ku kintu kino siraamu tuvuddeyo era n'agamba nti twagala parliament eveeyo mangu nnyo eyise etteeka namulabye namukomeniza oba namulabye ku chano ya mweno oba namulabyewa sheeka yavuddeyo n'agamba nti parliament eveeyo mangu eyise etteeka parliament nga yefudde kyesirikidde esirise eno muleekaana mwekka naye nga ffenna tumanyi nti lyerimu kusiga kwe twatuuza eggwanga eri wali esirise bamemba parliament mubasasula omusaala kati mulaajana mwekka bali eno mutabaala ekyalo abateekwa okuduumira basirise goloza lwaki basirise yetandikira wali bwasooka diyisa lyagwa litya baali kuba batya ekigwo baali kuba ekigwo ngera beyambisa parliament bwe lyali liyitamu beyambisa parliament bwe baali bali kuba ekigwo era beyambisa parliament bo baagamba tewabaddewo okukolamu kolamu bwe banga teyaliiwo bamamba ba parliament baali balina otuyamba baveeyo ewiiki ejja oba ewiiki eddako oba omwezi ogwali guddako bagambye batya bagambye twali tetuwera basaaga kati weetuli tuwera twazze biruka ekomewo lwaki olowooza basirise emyaka 10 lwaki basirise babavunaana kukolamu tubasasula omusaala lwakukola kwaramu twakagubwa emyaka 10 era tebakolanga kwaramu ate bino ebirowoozo byaffe bagamba batwala ebirowoozo byaffe bagamba batya bakiikirya ffe okutwala ebirowoozo byaffe bagamba batya bakiikirya ffe kyova olaba ku nsonga zino nze nnyina obunyiivu era bwendeetera okwogera ekitono kyova olaba kati njogera kitono kubanga mmanyidde ddala abateekwa okuba essasa erisooka bwe baba tebalikubye kati tuli eno twereekaanya bwereekaanya ffe tuli mu kuleekaana eno mu katale batulesemu be balina okuvaayo batuwa amaanyi bagaye nti bannange nti nedda bannange tukoze bwe tuti kakati omusiraamu oyo yavuddeyo sheeka namukomendinze nnyo namwagadde nnyo kuba yatadde akazito ku parliament yadde ku friday n'agamba parliament eveeyo mangu eyise etteeka wabula singa nabadde nnyina essimu ye yoyo musiraamu kale katumuwulire kale bamutuwe tumuwulire bazadde tuzuukuke twegendereze tubeere vigilanti nnyo eri abaana tubeere vigilanti nnyo gye tutwala abaana baffe okusomera kubanga basangayo abantu bangi ab'enjawulo enkuŋŋaana oluusi zimuwulira ezo ez'abaana zivaamu emize emiyitirivu abaana bayiza ebikolobero ebikyamu kubanga ba agenti ba shaitaani tebatudde bali ku masimu mu kusaasaanya obwononefu
bali ku TV mu kufujjirira obwononefu essente mpitirivu, bali ku street bayita obwononefu lwatu alanan, mu lwatu nga tebakyalina nsonyi. Osanga n'ebyo ebimu nga mu parliament ez'ensi ezimu babitwala ku tebo bikubaganyako ebirowoozo, ng'era birina sayidi bbiri, ababiwagira n'abawakanya. Okumanya ba agenti ba sheitaani bakoze omulimu munene. Naye bwe tunaaba tetufuddeeyo ng'abazadde, ng'abasiraamu, baimaamu, ab'emizikiti, okutaasa umma, okutaasa ensi eno, wallahi oluvannyuma lw'emyaka 10 tugenda kubeera nga tetukyalina baana, tugenda kubeera nga tetukyalina bantu. Obwononefu bugenda butandika mpolampola ne bugenda nga bukula ne kifuuka nnomo. Abakazi edda ng'omukazi okwambala empale n'atambula nga kyabuswavu, ye ng'ayita atya mu bantu, ng'ayita atya mu siteegi ez'abantu, kyagenda kikula mpolampola ne kisajjuka. Olwaleero ada kiri nnomo paati ku bakyalo okubeera nga ataddemu empale ne t-shirt n'atambula, era tekyali akyewuunya, ayeewuunya gwe beewuunya. N'ebikolobiro bino olwaleero bye mulaba bye batambuza mu masomero, n'owulira nti essomero ly'Egindi baakutteyo abaana abawala abaganza bawala bannaabwe mu kwebaka nabo, n'owulira nti essomero ly'Egindi mulimu abaana abalenzi abaganza balenzi bannaabwe mu kwebaka nabo. Kijja kufuuka ada bwe tunaaba twebase, kubanga ba agenti ba sheitaani tebatudde bakiteekamu ssente mpitirivu. Ebintu bigenda bitandika mpola ne bifuuka nga kitundu mu bantu. N'olwaleero bino olwaleero bye mulaba bwe munaasirika abazadde mwogere n'abaana bammwe lwatu, bwe mutaayogere nabo waliwo aboogera nabo ne babategeeza. Saagadde twefuule bansonyi eri abaana. Abaana mwogere nabo, mutaase abaana b'eggwanga, abaana b'obusiraamu. Naye bw'onoosirika waliyo ababategeeza ebyo nga babibayigiriza, n'osiyaga omwana wa munno n'oyonoona obulamu bwe. Owa pitu owa P1 kaakati ndowooza omuwulidde oyo n'abalala bangi abasiraamu baavuddeyo ne boogera ekintu kyekimu. Basiraamu madiini gonna gonna gaavuddeyo naye n'abasiraamu baavuddeyo, era omu yavuddeyo ye n'akoola paalamenti eyise mangu etteeka ku bisiyaga. Singa nabadde nnyina essimu ye eya sheeko yayayise paalamenti, nabadde ngenda muwa amagezi nti gwaba atandikirako yeewa ekitiibwa Latifu Ssebaggala honorable. Anti once honorable always honorable. Bw'oba wali obaddeko honorable obeera osigala honorable. Latifu Ssebaggala oba si ekyo aveeyo yetondera eggwanga lino, kubanga etteeka baali balikuba ekigwo erya Pulezidenti Museveni lye yayisa n'alisayininga nga ffenna tulaba mu kamera bw'ati n'agamba obusiyaga tugenda birwanyisa mu Uganda tebigenda kukkirizibwa. Bwe baali balikuba ekigwo, Latifu yali mu paalamenti, era ewiiki eyaddako Latifu n'atandika kampeyini y'okukuŋŋaanya emikono, n'akuŋŋaanya emikono Uganda yonna bazzeeyo etteeka mu paalamenti. Kola mwetuule, manyanga paalamenti etuule kolamu nga weeri badde balizeeyo baliyise baliwanike mu kadulowa weriteekwa okusula nga baligyeyo mu kadulowa balikubye mu kigo. Bassebo ne bannyabo n'okutuuka olwaleero tetufunanga kiki kyaba ku mikono egyo. Emikono baatugamba gyawera ne bafuna na mingi nnyo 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 n'okusinga gye baali beetaaga. Owulidde taata? Emikono gyalagawa. Oweekitiibwa Latifu Ssebaggala alina essimu ye anyamba agimpe, oba togimpadde kale gwe mukubira omubuuze nti naye olowooza Latifu eggwanga lino tewali lyamu olukwe. Kati abasiraamu nabo imaamu wa paalamenti omulamba, naye kati abasiraamu bali mu kulaajana bagamba paalamenti ezeewo etteeka ekole etteeka. Latifu asooka aveeyo agende mu muzikiti annyonnyole, oba si ekyo yetondere mu muzikiti. Bwe kibanga emikono yali agitwala
abasiyazi ne bagimubbako atubulire agende banera linjituusa benalinjitwala abasiyazi ekikapo oba ekisawo mwali emikono baginzibako anyonyole emikono atuwa accountability ku mikono gye yakuŋŋaanya ndi mukyamu kubanga navudde ku musiraamu sheeka mulamba so ne honorable Aloysius Mukasa yabaddewo ng'ayambadde entalabuusi ye owulidde wamulabye owalubaga si walubaga yabadde waali awo eswala yagibadde mu luza lwadi lwakutaano ku lwokutaano akawungeezi babadde mundeeba webalejje yasinzidde n'akoowola parliament sheeka yakoowodde parliament ezeewo mangu etteeka kati nga tetunalizaawo twandyagadde okumanya liriire twateekawo lyalagawa kiki ekyali kuba ekigwo maama era ekyali kuba ekigwo tekitereezebwanga bweba yali kolamu nga yetaaliwo munzikirize embuuze kolamu kantu tukayimpotinga kuva bulaaya kajjira mu konteina twakatika kuva China tekatuukanga abayuwara bakakwatira ku boda nebaga nti baganya okakiryalinga kolamu kiki kolamu evaawa mbadde ngamba kolamu bubeera bungi bw'abamemba ba parliament ate betusasula luli twalina batono katulina nabangi nnyo ensi yonna kati abantu bali mu kuleekaana tuli mu kuleekaana simanyi okiwulidde omanyi tewali kiruma mukulu Segawo omulina kale mumpe mu kiseera kino ng'ebikolwa bya Sodoma ne Gomora bikutte wansi ne waggulu olw'obutambi obuze butambula obw'abayizi mu masomero abalaga nti bayingira dde omuze guno abasiraamu muzikiti gwa Hidayat omusange ogwakazibwako eri amasigidi Farisi mu Ndeeba bambalidde palamenti nga bagiranga obutakola tteeka eritangira omuze guno ogusenkenya eggwanga ebiro bino bw'abadde akulembedde mu kusala Juma Sheikh Miradu Haruna atadde palamenti ku nninga ku nsonga eno ng'era asabye omubaka Aloysius Mukasa okubuulira abasiraamu wayimiridde ku nsonga eno era ng'onalumizaamu ku banene okubeera ne kye babimanyiiko ng'akimanyi bulungi nti ba MP bangi bajja mu palamenti nga bambadde engoye z'abasiyasi n'enviiri basade z'abasiyasi olabika mu palamenti nga batulimba nti tebagala bisiyaga ebisiyaga tebiteekeddwa kubeera mu Uganda nga bamutomefaanagana obwo bulimba mwagala ebisiyaga nga bagamba MP wange ali wano nti babanga MP tebagala bisiyaga nga ne pulezidenti ayagala bisiyaga bafulumye etteeka erikuziiza ebisiyaga twewuunya ng'omwogezi wa poliisi avuddeyo mu magandulaga n'agamba nti mu Uganda tewali tteeka lwe tuvunaanira buli wa bisiyaga maama atugamba ffe abawuliriza abali wansi ng'alinga atugamba nti betwaba policy makers mu kwanukula omubaka Mukasa ategeeza nti naye takkiriziganya namuze gwa bisiyaga kamera weziri era mwe bajulizi bange abajja okuŋŋamba nti lwe watugamba bwoti era ebigambo byenjogegano byenja n'okwogera ewalala sikkiririza mu bikola bya buli byaki bya busiyaga eryo eddoboozi eriva mu mmwe eriva mu buli munnalubaka South yenna era mbasaba nammwe mugendere ku bigambo ebyo era asinzidde wano n'akubiriza abantu okwekolera basobole okufuna ensimbi bonna baleme kutuula butuuzi bonna nga bazinze emikono nga balingiridde ensimbi ezo kuba ensimbi ezo tezisobola kutuuka ku buli muntu yenna wabula abo abagenda okusookebwako babeere nga zibayamba ate nabo bennyini era nabo bennyini babeere nga bazizaaza okusobola okuyamba baki bannaabo abalala ensimbi ezo zandibadde ku mwanje mu kuyamba abaana baffe ab'omu madiini ag'enjawulo ne baganda baffe mu madiini ag'enjawulo siyaga kibi nnyo tukyogera direct mu ngeri yemu abasiraamu basabiddwa okubeera obumu kaakati oyo sheeka namwagadde nnyo omuwulidde sheeka muvumu ate noono memba ya palamenti gwaleese naye mwagadde nnyo Aloysius Mukasa naye mwagadde beebala okugjayo eddoboozi naye bo njagala okweyambisa omukisa guno okutegeeza abasiraamu nti bo betubanja tubabanja ekintu kino tubabanja etteeka eryakolebwa abasiraamu tubabanja etteeka eryakolebwa lyalagawa
nabiyingiriddemu olwo anti imaamu wa parliament omukulu Latifu Ssebaggala ye yakuliramu ekikungo ekyokulizaawo n'atukuŋŋaanyamu emikono twagala bamuleete yenenyeze bannayuganda emikono gy'alagawa yagenda okukomawo ng'omukyala empapula azikumbisiza sigiri ekiki okwali emikono nga tategedde omukyala yalaba mpapula ekigamba yalikomyewo n'atwetondera ffe be yajjako emikono yalikomyewo n'atwetondera bwe njogera Latifu olw'okubanga yali mu parliament by then era nga ye imamu wa parliament mba ntegeereza ddala parliament wadde baabasiraamu kati be balina otuyamba bakikoordinating batugjereyo amazima kiki ekyali ku mikono egyakuŋŋaanyizibwa okuzzaawo etteeka lya pulezidenti lye yasayininga basanga agitwala ne bamukuba oluyi ne bagimubbako bwe bakubbako emigaati nga si gigyo tokomayo waka n'oyogera abasajja abansanze wali abayaaye bankubye oli emigaati ne bagibba tokomayo n'oyogera osirika busirisi kubanga ssebo mukulu Ssegawa ononsonyiwa nze obutakwata kubo lino lye tukutte ndiwagira amaloboozi amangi agasituse nga wagira galaga nti buli muntu ali concerned kubanga eri emabega tubadde twogera fekka simanyi okiwulidde emabega tubadde twogera fekka nga bagamba ebintu byabakiganda tolaba ekiganda yagenda n'ebungereza abasiyazi ne bamwekalakasiza omanyi kiganda nalukalala nnyo kale kati ebyo ffe twabirengera bebibalaba olwaleero twabirengera emyaka 15 egiyise ne tuleekaana ne batuyita lutalo lwaffe lutalo lwabakiganda omanyi balabika balina bebawalampa balina bebatayagala balina bebakwatirwa obujja we are preaching it naye njagala kugamba nze information gyenyina ku bisiyaga gwombuuza nti abalokole nabo babirya bwe tuba twagikubye wano ku TV information kati eno program ogiggalawo ebyaddala bali abasajja bakusensera dda ne bakusonsekamu abalokole gwe obayita balokole bo basonsekamu abaabwe infiltration bakusensera ne bakolayo abaabwe abalokole bakola abaabwe era nabano kati aba Church of Uganda ng'abakyane bakola amajaga nabano aba Church of Uganda bali mu kuzuukuka kakati kyebalwanagana nakyo kinene bali babasensera ne babate ono Dr. Kazimba kyalwanagana nakyo kinene sijja tajja kiwangula kuba kati eyo gundi gyakutte strategy gyakutte eyokwekutulako simbi emutaasa kuba kansa bwamala okukulumba ekyamangu ennyo abasawo kye bakuwa nti bw'olaba alidde okuva eri ku kigere ng'ayambuka atuse ku viivi n'omanya nti omwezi oguddako ajja kuba mu kisambi amagezi ge bakuwa kutulako okugulu kati okugulu yakukutuddeko kati alwana na kiwundu tosobola munenya edisoni yagikoze mu pain y'amaanyi nnyo kuba era n'asalako okugulu kwe n'asalako okugulu aba akikoledde mu pain y'amaanyi tekugenda kuddako osaze tugamba nti ekyo kirekawa Church of Uganda ejja kutambula nga nnema okugulu akukutuddeko omuggo ojja mulaba n'omuggo bumalirivu oyagala kumanya wekigirese kati Church of Uganda egenda ggula omuggo ogwabalema etambule ng'ewenyera kubanga ogulu ekutuddeko tokukutulako ng'oyagala tokukutulako ng'oseka okutulako akati mu maziga basawo ne bagamba bw'olekako okugulu okwo mu bbanga lya myezi 6 kansa agenda kubeera mu lubuto n'ogaye kiki ndi andi emyezi 6 egiyise yali wansi ku kigere kakati wuyo ayambuka kati ali ku viivi myezi 6 anaabaawa olaba otya tukulekeko oba tukutemeko gwe wenyini gwosayininga noga nti waayi mukutuleeko okugulu naye laba kutulako kati ate suubira kuba na muggo tewali kyakkola ndowooza obaoliawo yabadde decision erabika ng'esingako naye bino njagala kugamba ffe twabiraba emyaka 15 egiyise kyalwanagana nakyo kiki lwaki kinene alina okunoonya kansa bamuplantingamu batya kati ate ekyo tannakizuula kansa yayitawa okuyingira nga tonnaleeta mukwano gwange wenyini dokita mukwano gw'emyaka era egyo gyoyogera mu 15 mbu yayegezaako ojuka najja nagamba mbadde nyenye ekiti kya muwogo nyinza okulaba nga emiwogo giri eri ebyo yabyogera myaka 15 yabyogera myaka 15 eyise naye kati era kati gyali gyawulira byenjogera naye kati byayogeraga nti twayogera tubagaba bannange tusimbuliza ekiti kya muwogo kino naye nga kinyenyeza eri wa neighbor
yakiwawa neiba we yanyenyeza ngene asimbula omuwogo bwate ogwenda ogukula nga gunyenyeza wa neiba gunyenyeza busukka kkubo gusaze omuwogo ogukula nga olaba gunyenyeza eri ebinyenya biri eri ebinyenya biri okitegeera kati otegeera nti omuwogo guno nga gwasensera dda nga gwagenda wala ye tegutuuse tusuulira ennyumba kuba ti butandika okunyenya bwoti ogenda nga n'ennyumba enyenyezamu n'ogamba kakati omuwogo ogwo kyekino kyetudiiringa nakyo olwaleero eyo ey'okusensera ekyokusensera ebadde strategy yaagwo nnene nnyo okusensera kuno kutiisa nti ku nsozi zonna n'ensozi z'olowooza nga omuwogo guno teguliiyo tegwayingira mu ttaka kitiisa okiwulira nti n'ensozi z'obadde olowooza nti gwayingira gwandibanga gyeguli gwe sooka obuuza ekibuuzo lwaki bammemba ba paalamenti tebanyega lwaki deputy speaker aleekaana yekka lwaki tebabyogera paalamenti si ya mboozi paalamenti enyumi ya mboozi ereeta tteeka muleeta biiru oba private members bill oba yagundi nemugisimba wali bwemala ogisimba wali bonna ne bagiwagira neeyita nga bwe bayisa ebirala byonna lwaki ku kino tebanyega omanyi mukulu Segawa tewali kitiisanga okubeera nti neiba ali mu kubabbako kibanja yasimbye empanyi mu kibanja kyammwe neiba mugenda okulaba nga alimyeyo amayuuni n'emuwogo neiba asembera abaana bawaka ne mugolokoka nemugamba over our dead body tekisoboka tojja tubbako kibanja wano wetukulidde wano nga tumanyi nti wano waffe nemukwata emigo mukuta amajambiya neiba tojja kubba kibanja kyaffe naye nga taata wawaka ate mugenda okuba nga yasirisa amwenyereketa bumwenyerekese ali ku kasooli we alya yalina ebiwandiiko yalina eddaame eryasikira ekibanja ekyo yasinga n'okumanya wekiyita taata wawaka ekibanja bakisimbyemu empanyi taata amwenya bumwenya abagamba mwesaza akajegere emitaafu gibali mu kyenyi mutuyana taata ali wali kacyayi kanyenya kagere anyenya kagere atudde ku mwasajjute anyenya kagere anywa cyayi bwe mubaamu amagezi mutandika ogane bannaye neyibanga tetundamulemerako nnyo ye taata agamba ki taata nga tanyega bino tebimukwatako oba taata ekibanja yakitunda mutandika okubuza muga taata nga asirise nnyo neiba mugenda kwanga neiba abagamba nti bwe munamanya amazima gana abafula ab'eddembe omulya neiba olya taata bwagamba mulekaane bwe munaakowa mujja kukakkana neiba nga bwabagamba ali mu kibanja kyammwe asaalimba akisimbyemu amayuni n'emwogo n'ekasooli ataddemu empanyi naye ate ateeka okukulemberamu taata ate asirisa bannange era mutandika okufunamu okutemuga nti kikigenda mu maaso wano kikigibana kakati taata oyo ye paalamenti taata ye paalamenti azinze emikono taata lwaki asirise yakola amateeka taata asirise lwaki taata bannayuganda nga tebanaleekaana nnyo ku neiba asala mu kibanja bannayuganda babuuze taata waffe oyo paalamenti lwaki musirise nnyo ate nga mmwe mulina ebiwandiiko mwe mulina eddaame mmwe mulirina taata lwaki osirise nga gwoyina eddaame kuba taata waboggola aba aboggodde ate abawa amaanyi ate asoma mbaga ndi mulumbe naye waliwo okwekyangira ku neiba nalyoka akusikirayo endagaano olunaku lumu n'otuula wansi nga mumaze mukuba ebikonde muyinza mukuba ebikonde neiba mukassa amayinja ku njuye neiba abatutte kwerosi mutuuka kwerosi neiba ng'asikayo endagaano kuliko omukono gwa kitammwe nga kuliko omukono gwa kitammwe kati amuzaako ki temwekwase taata agamba nze naliko emabega wabwe bwemadde mulwana temwalabenze nga nsise muluza nadde musimu lwaki timwanneebuuzizaako nnyo lwaki timwebuuziza nolwekyo bassebo temugamba nti mbawandudde ebigambo mukamwa bamemba ba paalamenti nvudde eri ku basiraamu abasiraamu mbalabye amaanyi gonna ge mugjeeyo
naye nga tuli ku A14 eno mbadde njagala akazito konna nga bwe mukatutte ku parliament abasiramu akazito bakatutte ku parliament eveeyo ekola etteeka mbadde mbasaba Aloysius Mukasa Honorable yonna gy'oli ng'ompulira n'abo abakuwulira abampulira abalina essimu yo bannalubaga Aloysius Mukasa kubira swabba munno kubira swahaba munno Latifu Sebagala Honorable mukubire simu mugambe wayi mfunye wano information Bishop Kiganda yajogedde nti etteeka bwe lyaliwo president nga yaliyeko mukono gwe musajjatu mu bumalirivu bw'ekitalo abasiyazi ne baveere ne bali kuba ekigwo mu bbanga lya weeks 3 naye kyogerwa nti gwe wakuliramu ekikungo ky'okulizaawo n'okuŋŋaanya emikono emikono gye twagala mikono kiseera kyayitawa kyogamba nti amateeka gonna ge bayisa kwolwo nga gye bali gonna gaafa lw'okuba baavaayo ate bayisa mangi nnyo mu gaafa gonna gaafa emikono gye twagala olweyo olukadde bagamba ki olweyo olukadde lukola ti lwerumanya ensonda bamemba parliament abagivaamu tusigala tuba holding responsible otugayidinga nti kati awo muyitaawo kati wano muyite wano era memba parliament yonna omupya bwogenda mu parliament n'otakola mukwano ku member parliament avuddeyo oba osembye kitegeeza ogenda kukola ebikolemu oba seekyo ogenda kutandikira ku zero nolikyo Latifu manyanga ono Aloysius gwenda bye mu kamera akubire essimu imaamu wa parliament by then oli ye senior mugeni owaye tuli mu kulwanagana n'ekintu naye gwe ng'osirise nnyo tusooka emikono gyo gyalagawa gye wakuŋŋaanya bannayuganda bagamba gwe wakuliramu ekyokuŋŋaanya emikono gwe wali imaamu wa parliament n'okuŋŋaanya emikono gyaddawa Bishop yolumanyi bwebakitwala mu masomero waliwo victim omuzadde weyo Kisugu wali somero lya primary Kisugu side zeeyo Kisugu yali ngambye ate nga ali ku musingira gwa ddiini kakati ye bwe baali bakiyingizaamu omwana P6 kyebasooka okukola abasiyazi bano batuuka mu baana abo basooka mu kuleeta ntiisa kyekyaliwo ne bagamba muno mulimu emizimu mu ssomero ngabaze gigoba si kugigoba kati bwe bateeka entiisa eyo mu baana mulimu emizimu mulimu ebitambula ekiro abaana batandika okutya kati ekiddako kusula babiri engeri gye bakikolamu kapoling era bakola kapoling kati nga batandika okusula babiri kati bwe babala ate okukibateekamu abaana era kyekyali ku muzadde ono mwana we muto kati yagenze mu S1 naye kati bwe bamala okukikola bwe batyo nga bakibayingizaamu abaana kati bakiize omanyi kyebaddamu bagamba nti buli lwe bazuula ali ebisiyaga yenna bamwokya kati n'olwekyo kino kyolimu tobaako gwogamba tobaako nowadde muzaddewo tokimugamba kokimugamba babimanya bagenda kukwokya babokya ab'ebisiyaga kyekyaliwo yadde Katonda nnyo taata okuzuula omwana ono omuze gwalimu bamugane bakuzuula bakwokya bokya buli basanga ab'ebisiyaga kwokya kuzikiriza nga Katonda bwe yayokya Sodoma ne Gomora mbu nabo bokya abasiyazi so kati akabazadde ako babateekamu entiisa kati omuzadde akola atyo okkemakema omwana we omugjamu information alina kuba mukwano nnyo gyali kati obudde butuuse omuzadde abeere wa mukwano nnyo n'okusinga wabadde amuggyemu information omwana okusobola okuopeninga app otuuka okubanga oli mukwano gwe kati ate ono taata yekyayitidde n'okumubba bamubbye akoze batya kati ate engeri gye bamubbyemu kati bwe bamala okubateekamu entiisa eyo abaana kati ate ne babagamba waliwo ayina eddagala erisobola bibajjamu waliwo kati oli asooka okuwa eddagala n'okola ki n'obivaamu ate ovaamu byaki ate nga babikuyingiza kati kyekyabaddewo nga omuzadde yadde ateekateeka kuki kuzzaayo mwana we ku ssomero aguzeeko byaguze akuŋŋaanyiza school fees alina wamutadde kati essimu yabali weyajjidde kyoganda ate abasiyazi ate balimu obufere owange kati oba abafere n'oba abeegassemu bwegasi oba babeegassemu bwegasi taata nga tanakizuula kati omwana nga bamusaba ssente bagamba funayo ssente awo tewali ssente biki nga bamu ennamba kwabakola ki kwasindika ssente taata agenda okuva mu tawuni ng'omwana ssente yaziwaddeyo dda nga zagenze dda aziwayo akole ki
bamwe eddagala abiveemu ebiki ebisiya byetagako eddagala ate mbate nga bavaamu bive kakyako n'omufere ne yasyegatidde mu kataata ali eri yali mu maziga naye ssebo newankubadde nga ebivaayo oba agavaayo ebigambo ebivaayo byetwakawulira bimalamu nnyo amaanyi ebivaawa byonna byetwakakuŋŋaanya ku nsonga eno byetwakawulira ewiiki eno bimalamu amaanyi ekimu ku byo kyekyo kyenkugambye ekyokuba nti taata wawaka atudde katebe kamwasajjute ali ku musooli gwe abaana be balwana ne taata ali ku musooli gwe n'ekikopo kya kaawa abaana bakamwe mu kutejjambiya n'emiggo n'amayinja muli mu kufubutula neibabbi ekibanja kate taata nga yitalina kyayogera mwami palamenti oyo ekyo kikyatumalamu amaanyi nga bannayuganda naye ekimu kubizaamu amaanyi ekibaddewo ly'eddoboozi erivudde mu bannaddiini bannaddiini omukulu Kazimba Mugalu dokita munange tukuyozaayozezza nnyo webala okuvaayo n'eddoboozi lyo lyegasse ku ddoboozi lyoyo gwewaddira mu bigere oba ndowooza oli yali olombi eddoboozi lyo lyegasse kubamu ku babishopu bewaddira mu bigere Luke Olombi ddoboozi lyo lyavaayo nnyo era musajja wattu kyogerwa nti bwe yafuna okutiisibwatiisibwa okungi kyekyamuviirako n'okumala ekisanja kye obutakimalayo abakulembeze obutamalayo ebisanja ku nsonga eno tekyasookera ku oyo kubanga ne paapa waliwo ne paapa yasuula mu ttawulo n'agamba abaayi ayakafa yasuula mu ttawulo n'agamba nti abaayi muwogo nga bwe munyeenya anyenyeza walala nga twetooloddwa nnyo ate tibyakoma kunyeenya muwogo nebino ebikugambibwa olina okukola bwoti kola bwoti katugira bwoti kati kino kiyise kati kino kyogere naye nga byoyogera tebikkiriziganya nebyokkiriza bikontana nebyokkiriza kakati kino okabonera akalaga jjukira nti ono bwabwe gwe baleeta gwe bateekawo kati ono aliwo kakati jjukira yavuddeyo n'akugamba n'okugamba ye n'alaga nti wanjawulo kwoli ayavaako yavuddeyo n'akugamba nti abaayi muleme kuleekaana nnyo nammwe tekina buzibu ekyo sikiina nnyo mutawaana kakati sikiina nnyo mutawaana its not a crime mukulembeze mulamba nga yayogera bw'atyo ate okuntikko ekyo tekikumala okutegeera nti abasajja batusonsekamu dda abantu abaabwe ku lusozi lwaffe luno lwa religioni ku lusozi luno lwogamba religioni tekikumala okutegeera nti bwe baali babiika amagi babiika amagi ne bagabalekera kati amagi gali mu kuyalula obugina buli mu kwalula babuleka mu nnyumba obugina bukola ki obugina buli mu kwalula oli ne waba yaleese magi n'agakweka nga gabukoko mu nnyumbayo n'ag'emisota ogenda okubanga buli wolaba akasota katambula ogenda okubanga buli wolaba akasota katambula noga naye gwe omusota omukulu guli luddawa guyinza n'okuba gwafulumye naye ng'olina obusota mu nnyumba n'olwekyo amagi gabiikibwa mangi ku nsozi zino zonna nti n'olusozi lwolowooza nga lwalivuddemu eddoboozi lwaki abamu balaba nga basirise teweewuunya nnyo bolaba abasirise mu kipentekooti abasirise mu kisiraamu abasirise mu angilikaani abasirise tobabala nnyo nti babo nnyo abamu baabwe sinagamba nti basirise lwakutya sinagamba nti baawaba ne babyegattamu abo nabo gye bali abaawaba ne babyegattamu naye waliwo n'abaazaalibwa nga baazaalirwa ekyo babakola mu mission nga kyekyamuteesaawo ogenda obabeeremu bamutendeka baleeta owaabwe kubanga bo babikola kyekyo nagambye nti mmwe ekyo kyemutakola ab'ekkanisa it is a good strategy but this time pushing a wrong agenda okay bo bamentalinga bakola omuntu okuva ku zero ne bamubuuza kati gwe tukusomesa eki wajja onookulukutira obulungi onookulukutira mu bwalooya mu kiramuzi ogenda otutulire mu kkooti nga otuuliddeyo ffe
onokulukutira mu Busumba tukusindike tukutandikire ne kanisa ogende osomo bwa Reverend yokulukutira mu Busumba tewali bantu bo baagala bantu ensozi zino zonna bazinonyako bantu bo batunulira buli lusozi nga buli lusozi kuliko abo ne bagamba ani atukiikirire yani gwe tusindikayo mu missionary ki gwe tusindika agenda atukiikirire eyo kino musajja kyagamba nti tubayingiremu nga tebategedde Nehemiya si yakyogera tubayingiremu nga tebategedde nolwekyo oba kiragisa kusomesa mwana kuva mu primary bamusomesa naye nga asomedde ekyo ng'asomera ekyo kyagenda bakolera ku nkomerero wuuli paka mu college wuuli paka mu Bible school ne Bible school kati balina ezaabwe naye bayinza n'omuleeta ne bamusonseka muyammwe ne mumwetendekera ne mumuwa theology wammwe n'abeera ng'alina theology omulungi ennyo nga wammwe gwe mukkiriza naye nga waabwe n'alyoka afuluma nga kola ajambadde n'ebiwandiiko ng'alina n'addayo waabwe n'abaga nti okusoma mmaze ne bamubuuza kati ekyaki yo ogyagala luddawa kanisa yo ogyagalawa n'asonga olugalo wangi n'asonga ki emberebezi w'ejjira ayinza n'okusonga olugalo busukka kuba w'ekkanisa yo y'osumba awo n'olyoka ondabira embaga ayinza ogandi mugiteekere ddala awo kamulumbe head ono kaŋŋende head ono muteeke busukka kubo n'agula ettaka lyonna eririwo nga kanakamu akataka we mwateeka ekiwembe kyammwe mwe mukyali mu kusonda muli mu kusonda tezivaayo ennanga yakwegayirira muyungayunga bwaya emizindalo gyogere bw'oli n'alyoka agula wali kataano n'alyoka asimbawo endabirwamu ya church buli ekiriwo kipya endabigundi ya pavers olucompound ya pavers simanyi olya compound pavers church endabirwamu entebe ziringa za mu hoteri buli kantu konna nga kawuddedde ebyuma bipya wangi abavubuka beewo ne bakwetondera bagamba mugamba Musumba batotulabye onootusonyiwa naye mumpulira omwoyo agamba omwoyo yaŋŋambye ŋŋende mu yawali naye nga omwoyo gwagamba yamugambye byebyuma bipya bye bataddeyo ennanga empya eziriyo ekidongo ekipya n'essente ze batandise omuwa n'opportunity ze batandise omusuubiza tujja kusomesa tujja kutwala ebulaaya tugenda kuwa imero y'omugagga Bill Gates wali ogifunyeko ndi nedda basebo tugenda kukonekitinga ku Bill Gates kati awonerawa bwobanga tewabatendeka bulungi abavubuka abo tewabasomesa Matayo meka mukaaga 33 musooke munoonye obwakabaka bwa Katonda n'obutuukirivu bwe bwobanga wabakuumira mu nduulu wacamusaba camuse naawe bakusanze oli mu nduulu kaakati bagenda kuyoola buyoozeewo balyoke bayiwewa bayiwe saidi yawa eno bagikaze ate jjukira tuli mu mulembe mukulu Sega wambulira tuli mu mulembe ogulaba Katonda nga gumulabira muki mu property Katonda w'ennaku zino alabikira material things ayina material ayina ettaka eddene yabeera ayina Katonda ayina ennanga ennene aba ayina amafuta mangi nnyo ayina emmoroka ennene ataaga amafuta gaba mangi nnyo agenda ennyo ebweru ate oyo ayina Katonda omungi simanyi ekiwulidde alina sente nyingi gaba mafuta mangi gwe mulembe mwe tuli bakubira ebyedda abantu bye balabanga Yokaana Omubatiza nti wadde ayambala maliba ga ntulege wadde ali anzige wadde ali mu ddungu naye ayina Katonda alabika Katonda ali kuye ne bavanga mu bibuga byonna ne bagenda ewa Yokaana Omubatiza wadde talina kizimbe ogwo omulembe abantu baguvaako Katonda w'ennaku zino alabikira muki mu bizimbe mu mmoroka nnene mu suuti ey'ebbeeyi alabikira mu kulinnya nnyo nnyonyi Katonda w'ennaku zino byalabikira nolwekyo kati njagala ombulire abakristaayo tubanga bwetobetwa abasomesa bagenda kuwonerawa ng'omusiyazi akuleetedde church n'agiteeka ebusukka kubo nga yonna bw'ogitunulako bwoti olaba Katonda mwereere wagi kuba Katonda w'ennaku zino bantu bwetobe tumunyonnyola bannange omusajja oli alina Katonda ono akyalina ekiwempe oyo Katonda ali luddawa naawe ago mafuta gali luddawa era nze lumu nagira okubagamba bwe kibanga Katonda alabikira kati mu bizimbe ng'alina ekizimbe ekinene yalina Katonda lwaki timugende wakakande n'abasabira kuba kati yasinza ekizimbe ekinene mugende abateekeko emikono omulundi gumu anti ekizimbe ekinene ye Katonda omunene mugende abasabire yabaayi ye ate eyo tugenze nawala nnyo bwe kibanga ebizimbe ye Katonda kati Hamu ye yali badde afuuka general overseer afuuka archbishop abasumba bonna abasaba kuba kati anti Katonda alabikira mu bizimbe yaba abasabira mugende wa Hamu oba basabalamu ompumuza kale
mikono gyaffe abalungi katukwatemu katono ate tubeere nga tukomawo mu programu ya Freedom ekyagenda mu maaso wedde mu kusande.